Eno video njikoledde baganda banga abalenzi. Mpulira. Ngomukazi jiteko. Ah, you are deceiving. Waliwo omukyala yakoze video ano ku TikTok. Mama Jamil. Soko ojiwulirize. Gambye, nze ky'okumbikira taata w'abaana bange. Sikirinaamu buzibu. Naye obudde bwe babadde bambikiriddemu bwe budde obubi. Obudde bwe babikiriddemu nabadde mazze okukola oda ng'omusajja wange abalabirira abaana bange ngenda kumuwaako nga sisobola kulusazaamu eyeba disappointment kuba awerera abaana fizika and disappointing ngako ng'ate abaana si babe okiwulidde kati bannange nafiiriddwa omwami wange ange twayawukana emyaka mukaaga emabega wowe oba amaziga ganajja Gegamani, omusajja taina ako kalungi ntonamu jukira kukano wa maziga negaju. Pozi nzi jukire ba jaja banga bazala mama wa maziga gana. Kati uliriza mganda wange. Mm-hmm. Mpulira. Omuchala enanga wa muzalamu. Mm. Toina kubera muduwa uvunanyizibwa. Wati, sinsiani. Mulo kubagwe tata wabana. Fetuera bida. Atobula mbwa fete tusima angako. Eh? Omukazi wabanga takutegeera obana yenga tategeera uwe ngamba nandi kusabye omulekero omusalaba naye agwetikemu towanga mukazi bulamu naye bwotewa otegedde ogulira otya omukazi iPhone nga gukwata itero wanje toyitanga bukunya mulokubo yagala omwambaza ogulira omukazi engoye ninga gwosiba mbisimula Toweesibyanga enjala mulokuba yagala okuliisa omukazi. Tomugulizanga ziwigi ez'ebbeeyi obika omutwe omukalu. Sikugambye mbu tomusapootinga. Naye mekinga shuwa nti buli ky'oyagala omukolera sooka okyekolere nga ggwe okikubisemu emirundi nga 10. Kale muleke abeere bulungi naye ku expense ye si eyiyo. Teweekoya naawe. Olaba oyo omukyala gw'oyonoonerako amaanyi go ne ssente zo. Choyino mmanya ina chances nyingi okubeera obulungi n'okusinga gwe. Bye dawe. Naye ate ye kijja ku mwangu ira agenda afumbirwa awalala. Oba afuna omusajja alina ssente okusinga gwe. N'ata gwe kabulaza alaba video eno. Mm-hmm. Teri agenda kudduukirira. Teri agenda kuyamba. Teri afaayo gy'oli paka ng'olina vaje. Nze ngamba wandifokasinze nnyo ku nkulaakulana. Naye obwavu. Fa abakazi otulaba. Professor. Tusobola okufuukira big distraction. Netukulya netukkaliza. Era gwe genderera abakazi abasiru. Ate netumala netukusuulawo. Muganda wange kola. Babiwulira. Obulamu bwo butwale nga buli serious nnyo. Oyige okusavinga. Professor. Oyige okuinvestinga. Buli olukya fuba nnyo ofuuka omusajja ow'enjawulo. Kuba omuntu yekka atagenda kukulekerera mu buwonvu ne mu bukko. Yebwe. Mu bizibu bye tulina mu dunia muno, abakyala temwali badde bizibu byaffe. Omugezi ddala!